Bobi Wine abagamba agenda baleetera obuzibu kwewozaako buli kyakwata nekifuuka simbo gyali. Katono gw'olaba wansi ali ku bendera kati bendera y'ensonga y'eggwanga eba Bobi omutwe naye mwe mugifuula ensonga batya. Ono omukazi wansi gw'olaba ono omukazi wano baatute abantu oba abavubuka ekololo kubayigiriza bendera nga bweyina kubeera weterekebwa naye mukama. Patriotism tusomesa emitendera gya flaga nga tugamba nti flaga talina kukubibwa nkuba eyo rule 1. Rule 2 flaga oba ogiteekayo gikubira salute. Rule 3 flaga tesula bweru. Rule 4 tomalaga giteeka ku butititi obutategerekeka. Rule 4 temalaga beera buli wamu yakujajamya. Kati ekyo tubayise wano tubasomese olumala security ebaguidinge bulungi. Kubanga naffe tuli club bendera buli wamu naye tetumanyi kye kitegeeza. Yes bayinza okubanga baagala ggwanga lya ne balijagala ate nga flaga bagikozesa mu bukyamu. Kati wano tubayise tubasomese engeri y'okuhandolinga mu flaga tetuganye bajaziteekayo naye mu bulungi nga eweesa ekitiibwa. So, kubanga flaga terina kubibwa nkuba ate bazandise mu garages ez'enjawulo. So twagala basomesa kubazza bujja kubategeeza nti flaga is the flag. It represents the country and it's something to be respected. Badde ku PL on TV. Patriotism tusomesa emitendera gya flaga nga tugamba nti flaga terina kukubibwa nkuba eyo rule 1. Rule 2 flaga oba ogiteekayo gikubira salute. Rule 3 flaga tesula bweru. Rule 4 tomalaga giteeka ku butititi obutategerekeka. Rule 4 temalaga beera buli wamu yakujajamya. Kati ekyo tubayise wano tubasomese olumala security ebaguidinge bulungi. Kubanga naffe tuli club bendera buli wamu naye tetumanyi kye kitegeeza. Yes bayinza okubanga baagala ggwanga lya ne balijagala ate nga flaga bagikozesa mu bukyamu. Kati wano tubayise tubasomese engeri y'okuhandolinga mu flaga tetuganye bajaziteekayo naye mu bulungi nga eweesa ekitiibwa. So, kubanga flaga terina kubibwa nkuba ate bazandise mu garages ez'enjawulo. So twagala basomesa kubazza bujja kubategeeza nti flaga is the flag. It represents the country and it's something to be respected. Badde ku PL on TV. Nabaga Bobi Wine ajja kubaleetera obuzibu ne mutabitegeera. Basajja bange bapoliisi ng'ono ali wansi. Ono yali akulira traffic mu ggwanga lyonna naye ne mu Kampala ne bamugya eno ne bamutwala Kasese ne bamugya Kasese kati bamutwala Embaale oba yakulira ye poliisi region weeyo sibitegeera bamuyita n'erinnya lyerabidde. Sooka omuwulirize wansi wano nga bwe bwewuza naagaba mujja kwewuzaako ku lw'omuntu omu. Polisi temwina magezi wowansomesa antwala kwetaaka wange tumanyira esemwe twakusomesa mukirize naffe twazaalibwa abantu abaana bamwe abagenda mu polisi ebiseera bwe bituuka nga polisi eweereza emirimu okukuba amasimu bagala bayingire tuvuma bwelekera otuvuma tuli bantu ngammwe baganda bammwe bali mu polisi mikwano gyamwe muli ofuna ekizibu lwaki omukubira yogerako noono abana amaaso. We are tired of impunity and disrespect of the Uganda police force. You can't do this in the American police. You can't do it in Rwanda. You can't do this in the United Kingdom. Why is it in Uganda? You must respect Uganda police force. This is your own institution. It is an institution that is highly respected worldwide in the whole nation.
We are highly respected. We are highly recognized and respected for your information. Police Jamola or our Uganda, but if you remember Uganda, several, but wait to him.